okukwasa emmere eno bagitwalira omukyalo oyo ngaffe abatunda enkoko n'abalala balabireko egulire NTV mbeebaliza ddala nnyo. Sina bwenyinza kulaga ssanyu ku mutima kuba byonna byonna bivudde ku mmwe bonna buli yeyalabye obuyambi ku NTV era mwensinga okwebaza. Haliwo n'abaana wano bannange baana bato. Nabo basobodde okunziruukirira bampadde obuyambi bannange neeyanziza nnyo neeyanzeege. Ne muganda wange Elena Kagere twebaza NTV okulaga amawulire ago n'abantu. Balabye emboozi eno yatukuteko nnyo nekkira ddala mu bintu bye tukusinga okufaako. Values zaffe nga Media Lab. So ne tusalawo naffe akatono ke tulina tukagatteko tusobole okuyamba omukyala ono. Tuli mu kulya kino na kiri naye ate ng'omukyala ali mu muzigo amulwadde ate nga n'emmere takola ki tagiina. So kyandeetedde okugamba nti enkya sirina kira kye nja kukola okusobola okugyako akasente konna ke ndawo nkaggyawo nsobole okubaako kye tumufunira. Entoolako nsobole okuyamba omukyala yo kansa gwaloma. Kubiriza naawe ali eyasobola okuyamba gezaako. Sokera ddala neebaza NTV omulimu omulungi gwe yakoze kubanga yensonga lwaki tuli wano leero yensonga lwaki omulwadde wange ayambiddwa NTV weebalire ddala n'ekirala njala okusaba abantu b'okukyalo kuno defensi tebabeera ne basiwuuka empisa ne bajja ne babimubbako kuba anaagezaako okujja okubimubbako tujja kumukwatako n'omukono ogw'ekyuma.